Uganda ekinsuza ntudde kyenneebuuza olutatadde be bammwe abampeebuula eyali ow'ekitiibwa ekyamagero ng'eza Afirika zonna nzikira Depaalu erinnya eryampeebwa Uganda zaabuka mu mpaane nafuuka ttabbu ekyennyamiza. Nange saayagala okwebeera neesanganga zonna nzikira kyokka abalya mmere emwesomba muli bagenyi bannantakyaluka bansiiza emmere bo bekkuse bwe bukovvu mwenna bandaba ndaaga mu Zaafirika nswadde nnyo bwe busiiwuufu mwenna bandaba. Gwa wakana akankulengeze enguudo omw empita zonna empompogoma n'ennyanga enkuba olutonnya nswala olw'abannanga obbali ebigwo ne bwe mbamenyaamenya embiriizi mu malwaliro sirinaamu ddagala. Uganda nkakasizza. Abantu bange benziise Kaweesi Kirumira n'abalala abaalanga obwemage baabwe ettemu lingi n'ennyamidde nkaabya amaziga n'enkoowa ananjunayo ani nkoowodde abaasooka nammwe abatudde abavubuka empala bw'abaliwo munnwanire entereera entende. Masannyalaze neerwanyeeko kyokka ebisale tebikoonwako emisolo nga mingi nnyo. Uganda ndaga waabwe mundaba mu maaso nnengedde ennyanga olw'enguzi eyo olutatadde abagirya kyokka beetala omunaku waabwe aliddewa nga kesisse emugobaganya. Munkoze bubi mpeebuuse kyeyagaza ki kye nasigaza. Abavubuka mwenna mbeesize munkulembere mu lugendo nezze bujja ntuntumuke ekitiibwa kiyitiimuke enguzi eyo mugisaanyeewo enguudo zonna zitemagane ddagala mu malwaliro neefunire Pearl of Africa kiyimbibwe.